abantu bekakoge mu kitundu kwenzaalibwa abantu ba Nakasongola district district mwenzaalibwa ne bannayuganda mwenna abali wano ne bannayuganda abali mu diaspora sayinsi obbalaba sayinsi obbawuliriza njagadde akatambi kano nkakole nga nkyalina omukisa ogwogera njagadde nkole akatambi kano nga nkyalina omukisa ogubanyonyola vidiyo eno esigale ku record nkoze vidiyo eno omutima gwange ndi mugumu naye saagala ate mu ababadde abawagizi bange mikwano gyange n'ab'enganda zange musigale mu bweraliikirivu kyonna ekijja kiri ndi mujja kuba mukimanyi obulamu bwange buli matigga ssaawa yonna nandiwambibwa nandittibwa omuntu akulembedde kino bamuyita Kano Kiyingi ow'e Kakooge nga yakulira Operation Wealth Creation Kano Kiyingi otuuziza meetings nyingi ng'oteesa okunzita ofuleminge nti nafudde accident nze Ivan Kyeyune maama wange bamuyita Debula Kayizi taata wange bamuyita Kyeyune Steven bwe mba nfudde on record oba bwe mba nga mbuziddwawo apulaninga bino byonna bamuyita Kano Kiyingi buli muntu afuna akatambi kano katambuzi ekinzisa mbunze naleese Bobi Wine e Nakasongola bo babadde ba Museveni buli mwana atimba bbaana yange Kiyingi mumusibye buli mwana atimba posita zange gwe Kiyingi gw'osiba abaana bange gw'osiba abawagizi bange era mwavaayo ne mugamba nti mugenda kuyitanga mu bukodyo bwakwata kafyu musibe buli muntu asibayo bbaana yange nze mbalemeredde kubanga nnyinyuka bukyali saawa 12 zinsanga navudde edda mu bantu mwagala okuntuusaako obulabe nze nawo ne jambi omulundi guli ogwasembayo baagutema omukono gwange guno n'omukono gwo guno gwakangabala gwakakanyala kubanga mmwe abatanjagaliza kuba mulamu ekinzisa kwogera mazima nti amagye geesibye ku nnyanja gassa abantu ng'abantu tebakyasobola kuvuba abalala emirambo gyabulirayo eyo ng'amagye gabagaana okgenda okubajjayo abalala bafuuse bamulekwa bakuba abantu emiggo emmotoka z'abantu zaavundira eyo olw'amagye bwe nnyimirira mu bantu ne mbyogera temwagala mbyogere temwagala mbuulire bantu ekyokubiri temwagala mbuulire bantu nti ekibbattaka kyetooloddwamu mmwe temwagala bantu kubabuusa kubabuulira mazima naye nkiddamu ku katambi kano amagye gassa abantu ku nnyanja ennyanja tekyalina muntu w'ebuluuli bwe gassa saawa yonna bwe mba nfudde ebirala byonna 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 abalamu munaateeseza omulambo gwange naye temuva ku mazima abantu mubaleke basalewo balonde gwe baagala kubanga buli muntu amanye ennaku emuluma ku mutima abantu abattiddwa abantu baabwe ku nnyanja tojja bbaka kakuwagira kye batayagala abantu abagenda mu malwaliro omutali ddagala tojja bbaka kakuwagira kye batayagala abaana b'abantu abasomye nga tebalina mirimu tojja bbaka kakuwagira kye batayagala Kano Kiyingi meeting z'otuulamu zirimu abantu bataano abalala ngenda bamenshoninga kasitooba ng'ozeemu okkwata abaana bange abatimba banners kubanga bonna abana mbamanyi era ne meeting ze mutuulamu obutambi mbulina tambuza akatambi kano ensi eribeera abajulizi bange singa naaba mbuziddwawo kubanga nzitiddwa olwa Katonda n'ensi yange twagala mazima na bwenkanya.